kwenkana mukama munange terino mwakwenkana kabaka wange terino mwakwenkana mukama munange terino mwakwenkana Yesu wange terino mwakwenkana Yesu wange terino mwakwenkana Yesu wange terino mwakwenkana kabaka wange terino mwakwenkana terino mwakwenkana Evale terino mwakwenkana Yesu wange terino mwakwenkana Evale terino mwakwenkana Yesu wange terino mwakwenkana Yesu wange terino mwakwenkana Yesu wange webale Yesu terino mwakwenkana terino mwakwenkana kabaka wange terino mwakwenkana simanyi oyimba simanyi osinza osinza waliwo omukazi atandikidde mu kusinza bwatyo waliwo omusajja atandikidde awo ng'ayogera ku Yesu nti tewali amwenkana gyali awo oba gyali mu kasonda nga ye ayimba nti tewali amwenkana tewali amusinga webale gwatandikidde ng'okyogera bwotyo kirungi nnyo kubanga tewali amwenkana webale tewali amwenkana kyoyimba kituufu ddala webale ekyo kyokka kireeta essanyu kubanga tewali amwenkana tewali amwenkana ne bw'okiyima ekyo kyokka kikyusa embeera ze kindeetera okuzimbazimba ne mpulira nga ntyamuse kubanga tewali amusinga netandika okulaba nga nze asinga ogamba ekyo kyokka ne wabaawo ekingoba kitya nenyimba ekyo kyokka kinzikusa waliwo erinnya lyoyimbako nti tewali amwenkana tewali amusinga aliwo oyo nga nzikuta ng'embeera edda mu nnomo kubanga tewali amwenkana goyimba otya ye gukkiriza ki webale ekyo kyokka kindeetera okucakala ngenda okulaba nga amabanja gadduse ng'ebizibu bidduse musimanyo bankolimira nadda nga waliwo oli nga tewali amwenkana tewaliwo amusinga ate nga ye taata wange ekyo kimala Yesu tuze taata tutuuse Yesu tutuuse kubanga tewali akwenkana tewali akusinga tutuuse abaana bo bayimba empa yetuuse mukama wange kubanga tewali akwenkana era tewali akusinga naffe tuddukidde kwoyo gwe batenkana ate gwe batasinga gye tuddukidde kinyumidde nnyo nze webale mukama
Ebale. Ekyo kireetedde enseko zemulaba ekyo kyokka kubanga tewali amwenkana tewali amusinga kyokka kya ebale Yesu. Waliwo omusajja gw'oyogerako nga gy'oddukidde tewali amwenkana tewali amusinga kyova olaba nseka. Essanyu limbuganye. Essanyu limbuganye. Oyo gw'olaba tewaliwo amwenkana tewaliwo amusinga. Era ekitegeeza byonna byalina tewaliiwo asobola kubeera nga byayina bisinga byayina. Kiddemu. Owaaye ndi mu kucakala. Ndi mu kucakala. Omutima gwange gujjudde essanyu kubanga nina gwe batasinga ne gwatenkana ye Kristo Yesu. Waliwo bw'owulira essanyu nga likujjudde noga Mukama nkole ntya? Kitange nkole ntya? Yesu nkole ntya? Nkwaniriza ewa omusajja oyo gwe batasinga gwe batenkana. Ebale. Laba omukazi ayingidde mu muddu y'ekisa. Laba omusajja ayingidde mu muddu y'ekisa. Yes, kituufu tewali amwenkana tewali amusinga. Eyo omuntu gy'oyingiddemu nnungi tugenderaawo. Tugenderaawo kubanga tewali amwenkana. Tewali amwenkana. Eyo omuntu gy'olimu omukwano gwange nnungi tugenderaawo saavisi egenderaawo olw'omwoyo omutukuvu twebaza tuyitaawo. Tumugambe tuzze tewali akwenkana. Tewali akusinga. Njagala otibule osagambize kubanga gw'olina tewali amwenkana. Twebale Yesu. Akikoze. Kyova olaba zituuka n'embiibyamu kubanga gwezinira tewali amwenkana tewali amusinga. Yatuwa obuyinza kulinnya tulyokereko tumusinze. Twebale. Twebale. Otambuddewa kwaniriza tewali asinga Yesu gwe. Embeera eyo tesobola kusinga Yesu atenderezebwe. Embeera eyo tesobola kusinga Yesu nnyabo ssebo. Embeera eyo tewali esinga Yesu ky'oyitamu ne kye wayitamu. Kanjakale. Olwaleero tuddukidde mwasinga tewali amwenkana. Tewali amwenkana. Owulira nga nze mukwano gwange my sister owulira nga nze kiro kyaleero oyo omukazi asheyalize akoze bulungi kubanga gwesheyalize tewali wamusinga ati tewali amwenkana. Naye gwokimanyi okubanga olina gy'olompa omanyi nti gy'ogwolompera tewali amusinga ati tewali amwenkana. Tuzze okulompa ebintu bisatu. Tuzze okulompa ensonga ssatu. Tuzze okulompa ensonga ssatu. Tuzze okulompa ensonga ssatu. Webale mukazi gwe asheyaliza oyo gwe batasinga musajja gwokoze bulungi nnyo. Olabye ajjawo ennaku. Olaba oyo gwe twewaayo. Waliwo ekisa. Waliwo omukwano. Tewali amusinga. Tewali amwenkana. Tuli mu kuzinira oyo gwe batasinga. Ate gye tuddukidde tuze tutibula. Taata tuze. Taata tuze. Tuze okulompa ensonga ssatu kubanga tebamusinga. Ze ensako zino mukwano gwange. Tewaliwo nnaku. Tewaliwo kulemererwa. Ewa Yesu yasinga ate tewali amwenkana. Mama wekondere mu paatu. Ebale.
Tekannekonere simanyi boli buti tewali amwekana ate tewali amusinga. Tewali teri twebasa Kristo teri amwenkana tewali amusinga. Bwatandika okusitula bwatandika okwagala tewali amwenkana ate tewali asobola kuzza kyasitudde. Oyo gwe tugamba yesanyu lyolaba mu kyaki. Senkoleki tewali yenkana tewali agulumizibwa kusinga Kristo Yesu. Tewaliwo mbeera tewaliwo kitagenda kuyita. Olwaleero twebaza Katonda tugulumiza Katonda ku Sande eno kubanga tewali amwenkana. Tuze omubuulire byaffe. Oyo agaba obulamu tuse webale Yesu tuse taata oli wa buyinza. Teri ekisa kya Katonda tewali atenkana tewali amuyinza. Kabaka mulungi n'ekisa kye kirungi. Teri tugenda gamba oyo ekiro kya leero kubanga tewali amwenkana ate tewali amusinga. Webale Yesu. Webale mukama wange Yesu. Webale kabaka waliwo embeera gy'olaba n'ogaana nina gwe batasinga gwe batenkana nga ye Kristo Yesu gy'oba olaba nzina. Olwo ennaku tusambye eribbali olwo tebamwenkana ate tebamusinga. Nkwaniriza mu kisa kya Kristo. Nkwaniriza mu kisa kya Kristo. Teri kyolaba kyose tewaliwo mbeera esukkulumya okusinga Kristo. Tewaliwo kisobola kumalako mirembe nga waali. Tuze kubanga tewali amwenkana ate tewali amusinga. Webale teri teri twebaza Katonda tukulumiza Katonda kubanga tewali amwenkana era tewali amusinga. Tumuddiza ekitiibwa n'amatendo ku lw'ekiro kya leero ng'ennaku z'omwezi 10. Ennaku z'omwezi 10 tutenda Katonda era tumuddiza ekitiibwa ekiro kya leero. Twebaza Katonda wonna w'oli. Awo w'oli we wali eddembe. Awo w'oli ewali Yesu kubanga tewali amusinga. Naffe tuuse ekiro kya leero ku meeza endagaane, ku ssaawa endagaane, ku kaseera ke, mu biro ebituufu. Naffe tuzze mu maaso ga Kristo Yesu. Twebaza Katonda eri omukazi n'omusajja ali ku Bible Empire.
tugulumiza tutenda kubanga wakisa. Akwagadde nange nanjagala nayagala n'eggwanga lyaffe. Akwagaliddeyo na gy'oli tutenda kubanga tewali amusinga ate teyenkanika. Tumudiza ekitiibwa n'amatendo in whatever situation gy'oyitamu, ye tewali amwenkana, tewali amusinga. Tewaliwo mbeera egenda kusinga kubanga oyina asinga ate oyina gwe batenkana. Buli wobeera ne Yesu oba oyina asinga, tewaliwo mbeera eri kusinga. Agulumizibwe kabaka, asinzibwe, atenderezebwe nannyini buyinza. Nga tetuneeyongerayo, nga tetunakola kirala. Buli mukazi n'omusajja ali ku Bible Empire, shuwale ng'ompulira, njagala oneegatteko mu ddakiika ku ssaawa 3:30, wabula eddakiika 7. Era bwe ziwera mukwano gwange e Uganda zigenda kuba ssaawa 3:30, gwe wooli simanyi ddakiika zibulayo. Ku ssaawa 3:30 tugenda kusaba emirembe, tugenda kusabira Uganda. Mukama Katonda omwesigwa, tutuule wano ku Sande ejja nga tewaliiwo mbeera yonna mu Uganda yakugezesebwa. Tugenda gamba oyo gwe batasinga, asigala ng'asinga, gwe batenkana. Tugenda mukwasa Uganda yaffe ebeeremu emirembe mu kaseera kanako okulonda. Ku ssaawa 3:30 wabula eddakiika 7 wano e Uganda. Agulumizibwe kabaka w'abakabaka, kubanga ekyo kyekikulu Kristo kyatwagalako. Okwatula nga tusaba ekigambo nga tukyolekeza ku Namulondo entukuvu ku lw'eggwanga lyaffe Uganda, nga lyolekedde akaseera akakalulu, naffe tugenda kukkiriziganya. Ffenna mu mwoyo tuweeyo eggwanga lyaffe Uganda. Ku lwa Uganda, Yesu Kristo oyo atenkanika. Katonda akole ebyekisa kubanga mulungi. Atenderezebwe kabaka w'abakabaka kubanga mulungi wa kisa mukwano gwange. Tumudize ekitiibwa kubanga wa kisa. Agulumizibwe ku lwa Uganda, agulumizibwe wonna wooli, bw'ali e Uganda n'atali Uganda. Tukkiriza Katonda era tumusaba. Ye taata gwe bayita mirembe, naffe tukowoola emirembe ku wiiki eno. Okuva wiiki eno ejja, Katonda akole ebyekisa ku Uganda. Ensi wabadde esuubira nti wagenda kubeerawo ebitali birungi, Kristo yeerage nti tewali amwenkana kubanga mulungi. Yesu Kristo yeebazibwe. My sister, my brother, bw'andaba tonight, wonna wooli weetaaga emirembe. Kiringa bw'oba oyagala ekirungi okisabira omulala, oleme kubeera nga gwalina ekirungi wekka. Naye kabaka w'abakabaka agaba ebirungi. Yesu Kristo yeebazibwe, atenderezebwe nannyini buyinza. Kati naffe tuzze mu maaso ga Kitaffe nga tetunakola kintu kirala kyonna. Tugenda kwasa ensi yaffe Katonda ku lunaku lwa 14 okuva olwaleero. Katonda yeerage ng'alaga mirembe. Ekisa kye bino ebigambo bye tugenda okwogera byonna woogenda okwogerera eddakiika 3-5 zimala. Katonda agenda kukola ebyekisa era tukkiriza Mukama nti agenda kuwulira essaala yaffe. Naffe tugenda kugatta ku abo abasaba mu mazima. Njagala oleero obeere ow'amazima eri ensi yo. Ogambe Mukama, nsabira emirembe ku Uganda. Wamma onoobeera wa mirembe naawe mu kyoyagala. Yesu Kristo yeebazibwe. Katonda mulungi n'ekisa kye kirungi era kisitula obulungi bwe ne kibulaga abakazi n'abasajja. Twebaza Katonda era tugulumiza. Kabaka w'abakabaka bw'akola ebirungi, abaana be beebaza olw'emirembe. Nze nzikiriza Mukama nti tujja kudda wano ku Sande era tulibeerawo ng'omwaka guno guggwako nga tugamba twayimiranga ennaku z'omwezi 10 ne tusaba emirembe. Yesu Kristo yeebazibwe, atenderezebwe nannyini buyinza. Kyoyagala okufuuka ne kyoyagala okubeera, ogenda kyayagaliza ensi yo
kubanga gwe gwagenda okubala ebibala mu nsi eyo kabyebaamu emirembe. Era tusabira Mukama Katonda, tugenda mu ssaala ya kusaba tuwanike ensi yaffe waggulu ku Namulondo entukuvu, Katonda akole ebyekisa. Wamma nno tunayimba ne tusagambiza nti Mukama akikoze kubanga mulungi. Ffe Bible Empire twebaza Katonda era tugulumiza Katonda. Buli kyonna Omwoyo Omutukuvu akireetera in process n'atulaga ekyokukola. Olwaleero togenda kwerabira, tulina ensonga zaffe 3 ze tugenda okulaga ku mmeezi entukuvu, naye eno yeesoose eno eri mu emergency. Twebaza Mukama olw'obulungi bwa Uganda. Kale buli mukazi n'omusajja wooli n'alisabye oyimirire ku bigere ebyo, wonna wondabira nkusaba oyimirire ku bigere ebyo ku lwa Uganda. N'oluyimba lwa Uganda yababa lukuba bagamba muyimirire buli abayimiridde atudde. Kirungi nnyo n'okusinza Katonda ng'oyimiridde, naye ku lwa Uganda ffenna tuyimirire. Amala okuyimirira ne bwe nafunayo babiri olinaga nti nyimiridde busimbalaala, olina akyogera wamma n'okola bw'oti nga ngamba nti bayimiridde kiriya tuyimiridde. Kabi ogamba nti yes kiwedde nga tusimbula essaala wamma. Agulumisibwe Katonda, tuddiza Katonda ekitiibwa oyo. Okay, mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, Kitange tukwebaza ku mulembe gw'abajjajjaffe ne bajjajjaffe ne bajjajjaffe. Kitange gwatuusiza olwaleero ku mulembe guno, tukugulumiza tukuwa ekitiibwa era tukuddiza byonna. Naye Mukama tuyimiridde ku lwa Uganda ng'egenda mu kalulu 2021 ng'ennaku z'omwezi 14 lwe lwokuna luno olujja. Tewakyaliwo lwakuna lusobola kubuukawo wabula luno olujja. Katonda ennaku zonna zizo wazimanya era n'ozitonda n'olaba nga nnungi n'ozitonderako ebirungi. Mukama Katonda wange, tukkiriziganyiza mu mwoyo buli mukazi n'omusajja gye yasaasaanira mu nsi yo nga tukoowola emirembe ku Uganda. Kitange ku lunaku olwokuna tulukwasa. Katonda omulungi gwe omutonzi w'eggulu n'ensi ku lwa Uganda. Ku olwo olunaku tukoowola Kitaffe ali mu ggulu, otonde emirembe emijja ku Uganda. Tewabaawo obutabanguko bwonna ku nsonda ennya eza Uganda na buli nsonda ennya eza Bunnayuganda. Kabaka ke wabeerewo emirembe egiva gy'oli Kitaffe ali mu ggulu. Mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu tukwasa Uganda. Katonda omulungi, Katonda ekisa, Katonda Omwoyo Omutukuvu, Kitange tukwasiza Uganda, tukwasa Bannayuganda bonna. Kitange buli mukazi n'omusajja kwolwo mutonde bujja ng'alimu emirembe, alabe emirembe mu nsi ye. Katonda tulangiridde ffenna bagenda okuba akalutuka kuba emirembe, buli omu abeere emirembe, buli ekinaagenda mu maaso. Katonda wange omukono gwo gwerage ku Uganda. Tugulumiza tutenda ku lwa Uganda, tuyimiridde mu masekatiigo. Mukama buli mukazi n'omusajja waayimiridde wawo, tewali waayimiridde nga waayimiridde si wawo. Tukuddiza ekitiibwa nga tuyita emirembe ku nsi yaffe Uganda, ku nnyaffe Uganda, eri abakazi n'abasajja. Kitange wagamba nti oligaba omukisa mu kyalo ne mu kibuga. Waliwo bannaffe abali mu bibuga eby'emitala w'amayanja nga kino ky'ekyalo kyabwe Uganda. Basabira ekyalo kyabwe emirembe, naffe tuyise emirembe. Uganda keyite mu kulonda mu mirembe mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Twagaliza Uganda emirembe, okuyita mu kalulu mirembe, tugende mirembe, tutuuke mirembe, kubanga ekisa kya Katonda mirembe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Awo ne bagamba nti abali eyo ne bagamba fire. Kiwedde webale ow'amaanyi. Bw'omala okusabira ensi y'emirembe, nanti emirembe givaamu kukola ki?
Gwalina Yesu omunene. Oyo yeka yabigonjola bwe tusabe emirembe. Fire. Wabale Yesu lwakaseera ako tumaze omukwasa ensi bwe bamala omukwasa ensi nga tukyakala bireke byonna bireke buli wasabanga esaala kkiriza nti agiwulidde kola ekiddako amaze okuwulya taata. Waliwo ekisa ky'olina okuwulira nga mukazi gwe musajja gwe tuli mu kiro kigamba tugenda kusaba ensonga 3 zaffe. Katusoko kyakalemu omaze okuteeka ensi yo mu maaso ga Katonda. Ebale bireke ebale n'abalokole bamanyi okuzina ate tuzina mapya 2021. Ekisa kya Katonda abantu bakyakala kubanga yaleeta ssanyu mu baana be. Tuli mu maaso ga taata kyakalamu. Abakazi n'abasajja bakulabe bagambe gundi azina bikyono azina gewaabwe. Ebale atenderezebwe Mukama, asinzibwe Katonda. Wali ozeekaawo noga nti gano kangazinire Yesu yekka. Wali ozeekaawo nooti kule ennaku yonna kubanga gwolina yasinga. Wangi wewale Yesu bwe tujjewa taata tujja tukyakala wamma. Omusajja ono agitegedde n'omukazi oyo wamma webale kwone awo mbawalabu kyokka abaana bebuwalabu mulabe. Webale Yesu webale omwana w'obuwala agambye ye bwalina asinga kakoone. Tugende wamma tugende tone akikoze teterete leka bakulabe nga wejjanga bagamba abadde ki ng'azinira Yesu. Ati njagala okyakale munengo gamba nze nzinira Yesu. Mulinnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu guno gwe mwaka ku Bayibuli empaya y'abantu 50 Kristo bagenda okulangirako ebirungi ensi balabe nti Katonda yabawa ebyamaanyi bye baali batasuubira. Sina gwali mu 5. Gwe ali mu 50
mpulidde Kristo bagenda okulagirako ekisa yatumye ekigambo kye mukazi gwe ng'olimu 5 musajja gwe ng'olimu 5 Kristo bagenda okulagirako ekisa tugende atenderezebwe Katonda abo ng'olugendo lwabwe lujjudde ennaku ogenda kulaba Katonda ng'olugendo lwo lujjudde ennaku nga gwali kwoyo abantu 5 mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ku Bayibuli empayo Yesu ekigambo nga bwe kyazze ensi egenda kulaba nti akyalokolera akyawonya akyakola ebinene bajja kuyimba bwe batyo ng'obasanga bazina basunda singa si Mukama chakala banda nimbiemo ekyamateeka 28 ekyamateeka 28 singa si Mukama singa si Mukama singa jakala nnyo otulawo ofumitirize ekigambo singa si Kristo Yesu kye kyali baddewo twanirize ekigambo singa si Mukama yaniriza ekigambo yaniriza wamma sititenga nga Mukama wali singa si Mukama singa atenderezebwe Mukama asinziwe Katonda Yesu Kristo yebazibwe eri omukazi n'omusajja nkwaniriza olw'ekisa kya Katonda nkwaniriza olw'obungi bwa Kristo tusinza Katonda era tutenda kubanga singa tabadde ye singa tondaba nange singa sikulaba naye olw'obulungi bwe buli lunaku mu ssomero lye alonda ba prefect bakulire bannaabwe naye nga nabo baki naye nga nabo baana ba ku ssomero kati nebaza Katonda okuba nti naffe yatulonda okubeera ba prefect ku ssomero Yesu Kristo yebazibwe toyina kye waalibadde singa tayima mu ntebe ye najjuza emmeeme ezimu ne zifuuka ba prefect singa okweragirira kuzibu kiddemu
singa bingi ebitumenya emitima, singa bingi ebitulema, naye waliwo omukazi n'omusajja dda ku Bible Empire n'abuli ekigambo emmeme neewona. Tulaba nti Yesu yalonda bulungi. Olwaleero Omwoyo Omutukuvu yatuwadde ebintu bisatu ebyokusabira leero, naye ku bino ngenda gattako kino, agulumizibwe kabaka abakabaka. Nyabo sebo, ekigambo kyaffe ekyokubiri kigamba nti buli mukazi n'omusajja aludde mu kkubo tusaba obufumbo obutukuvu. Naye ekisooka kye kino nga sinagenda we tulina kuyiga leero. Bw'abanga waliwo omuntu ng'akulisiza mu kkubo, akuleke wiiki eno. Bwe wabaawo embeera nga yakwata ng'ekubuzaabuza oba boyfriend oba girlfriend ng'akulemesezza okufuna omutuufu, nga buli kaseera obeera mu maziga, akuleka wiiki eno. Aleluya, aleluya. Bwe babaawo embeera nga ekulemesezza okutuuka ku kikyo, mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu, ekuleka wiiki eno. Nkiddemu omulundi ogusembayo. Are you ready okukkiriza embeera ye ekuleke wiiki eno, oba ojja kusigala ogikaabira? Are you ready okukkiriza embeera eyo gy'obadde ng'olabanga embeera ennungi naye nga mbi nnyo ku ggwe, okkiriza ekuvire wiiki eno mu linnya erya Yesu Kristo aleeta olweyerwayere alyoka akuwa embeera ennungi? Waliwo abantu bwe tusaba essaala, nkiddemu, naye nga kyakutte mu ngalo kimulemesezza okulaba Katonda, naye nga kimwokya asula akaaba. Waliyo abantu 50 ne be nawandiise nga waweereza amannya go, gwe yaweereza amannya go Mukama Katonda. Nsaba ekisa kya Katonda mukazi gw'osookeyo, musajja gw'osookeyo, gwe yagambye njagala kubeera ku bantu 50, naye kikino mukazi gwe musajja gwe anoonye ekipya mu Kristo. Are you ready okuleka ebikadde? Kristo guno omwaka tuli mu kusabira ekintu eki 1, 2, 3, 5. Ensi yewammwe kwe wazaalibwa n'ensi wonna w'oli bagenda kwogera nti ku mukazi oyo alokolera awonya. Are you ready eri Katonda wo? Abantu 50. Are you ready okutambula mu butukuvu n'obutuukirivu nga bw'olaba nti wandabye eggulo nti ate olwaleeta ondabye nti nazzeeyo mu Lwakutaano ng'ondabye Sande ng'enkya Mande nga tugenda mu maaso? Are you ready to focus on Jesus? Are you ready okoya embeera omulokole yalina okukulembera? Omulokole yalina okukulembera. Abalokole tebalina kusemba. Mukazi gwe musajja gwali kutudde ku Bible Empire. Are you ready to focus on God? Tutunuulire Katonda omwaka guno, emyezi 12 gwe are you ready? Ng'ogenda kusangula amaziga bw'oti ogambe Mukama Katonda wange kutenywedde, teza emikono,
Nindiridde ebyange. Are you ready? Eggulu likubuuza ti mukazi gwe oli ready? Musajja gwe onywedde? Katonda akulangirireko ebinene obirabeko nga tewaliwo mu byaliddamu bikwatako. Bwaba musajja nga musajja, bwaba mukazi, bweba nnyumba, bwe buba bukulaakulana, bwe ziba ssente. My sister, my brother, are you ready? Okutunuulira Katonda akola ekigambo ekijja. Yesu Kristo yeebazibwe. Omwaka mupya bannange omulokole yakulembera. Omulokole tasemba. Abakazi n'abasajja basembye. Okkiriza okuleka ne baana abagwe kasajja gwe kakazi gwe kapaatu. No focusing on God. Notandika kukola bwoti nga bw'okuŋŋaanya ekisa kya Katonda. You, my brother, my sister, your time is now with your God. Are you ready to focus on your God? Not your family members, not your friends, not your ex. No focusing on Katonda no mugamba nti this is my year. Nti guno gwe mwaka gwange Katonda wange. Nange ndi mu bantu 50. Katonda bogenda okulagirako. My sister, my brother. Ebiro bwe bituuka Kristo yejjula n'agamba nti nejjudde eri abakazi n'abasajja. Nejjudde bandye. Balye obuwanguzi, balye emyaka, balye obukuumi, balye ebintu ebirungi, balye obulokozi, balye obulamu. Nejjudde mu bo. Ogenda kutunula bwoti ng'olya. Ng'oli ne bwagira eri emabega totunulayo. Yesu Kristo yeebazibwe. Message ejjanga etambula. Omwoyo Mutukuvu n'ajja n'agamba abalokole be balina okukulembera. Baana bange ekibalemesezza mukyuka nnyo okulaba ebitagasa. N'agamba londa abantu 50 ku Bible Empire. Abo abagenda okulaga ensi ti nkole byekisa. Are you ready? Okusonyiwa. Are you ready okwerabira? N'otunuulira Katonda. N'omugamba Mukama atunuulidde gwe. Gwe ali mu bantu 50. Are you ready to focus on your God only? N'omugamba Taata, mukwano gwange, Yesu wange, oba ki ekinsunye mu mugongo ninze gwe. Musajja gwe atazimbanga. Musajja gwe asekereddwa. Musajja gwe atalina gye wava. Nga n'akayumba bw'oddayo ku kyalo tosulayo. Temwina nyumba mu kyalo. Are you ready to focus on your God? My sister, my brother. Oli ready okutunuulira Katonda guno omwaka n'omugamba Mukama ekimala kimala. Omuwala n'agamba ekimala kimala taata. N'otunuulira Katonda ennaku 365 olw'ekisa kya Katonda tugenda kubeera ku Bible Empire.
naye ogenda kuwulira ensobe n'amanya eti omwoyo mutukuvu anaatulungamya. Ne bw'onoova ku Bible Empire erinnya lyo ligenda kusigala ne Katondawo. Olijjukira nti Katonda yankolera ebinene mu 2021. Kyekino kye nafuuka kino nali ku Bible Empire nga kuliko akasajja kali awo. Katonda n'akatika message. Nerabira ebikadde byonna. Akasajja aka Bible Empire ako. Katonda yakatika message. Nendeka ebikadde. Nenfuna omwami omulungi. Nenzimba ku mayumba. Nenkola companies. Nenninya ku nnyonyi. Nenfumbirwa omuzungu gwe nali noonya. Nenfuna obutuuze. Mu nsi ewaffe. Nga bwe ntunulya ku kika kyewaffe tewali ayali alinnyeeyo. Bino byolaba byennina. Katonda yanangirako bulangizi n'anonda. Ekigambo kye kyali kiyita ne kimbaka. Omwoyo mutukuvu yayogedde. Nengulumisa Katonda. Nengamba Mukama atumanyi. Nagamba abalokole. Be balina okulembera abaatula Kristo. Be balina okulembera. Olunyiriri luno lugamba sometimes tusema Bayibuli eno menu mwolya n'okkuta. Ekyamateeka 28 kutandikirawo. Awo olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwulya eddoboozi lya Mukama Katonda wo. Awo olunaatuukanga mukazi gwe bw'onoonyiikiranga okuwulya eddoboozi lya Mukama Katonda wo anaakulonda mu 50 people. Nagamba ono omukazi gwe ngenda okulangirako byonna ebigenda omubaako okuva guno omwaka 2021 oba omusajja ono. Nze ngendo bimutimbako wabula tewali ali bitimbulula. Kubanga yanyiikira okuwulya eddoboozi lya Mukama Katonda n'aleka ebikadde. Yesu Kristo yeebazibwe. N'agamba nti olunaatuukanga bw'onoonyiikira okuwulya eddoboozi lya Mukama Katonda wo, si Katonda w'abalala, wabula your God. Are you ready to focus? Are you ready to focus, my sister, my brother? Ense kumazemu amaanyi. Ense jolonze. Nagamba bana abaana nja bayamba ku mulembe gwabwe n'aleeta omulembe ogugwo. Abantu bangi abayise mu bintu byabwe nga bituuse ne batategera mulembe. Ne babuukira emirembe egitali gyabwe ng'omulembe gwabwe bagulese. Atenderezebwe Mukama. Olwaleero tulina ensonga 3. Kyonookolanga. Buli kyonookwatangako nga kirina ekisa kya Katonda tugenda kiyita. Buli kyonookwatangako nga kiriko ekisa kya Katonda tugenda kiyita. Tugenda kiyita. Ku ssaawa n'ekitundu. Nga buli kyokwatako kiriko ekisa kya Katonda. Ekyokubiri. Buli mukazi n'omusajja kuguno omulundi Katonda wagenda kulaga empeta ku mukono ate nga lwe lubirizi olwakuvaamu ssebo obanga gwe lubirizi lwavaamu. Kyekyokubiri. Ku ssaawa 4 kitundu tugenda biyita. Ekyokusatu
Katonda agenda kujjuza ekikompe kuggwe kiike kuggwe ekikompe ky'eggulu. Ekikompe ekyo kye kigenda okulembeza omukazi n'omusajja. Weetaaga Kristo akwambaza entiisa gwe muweereza wa Mukama ndaba. Kyekyokusatu nga tokyalinawo oyimirira oliko amafuta ga Katonda nga buli wotuuka banange omukazi omuleka ayitewo omusajja omuleka ayitewo nga ne bw'oba olina ky'osaba n'okiteekayo obuteesi bakoonerawo tebakusimbya na layini. Byebintu ebi tuli mu mulembe mupya n'ekisa kipya n'omwoyo omutukuvu mupya eby'obulamu bwaffe. Twebaza Mukama. Ogenda kulaba nga buli woyita ng'ogamba naye kiki nga byanguwa. Banammwe nagenda okuliniwanga pamiti yange gwandaba nentuuka mu layini ne banzijjako fingerprints ne bamala okunzijjako nga manyi bagenda kumpa wiiki era nga ngenze mmanyi bagenda kumpa wiiki no ne pamiti. Naye bwe natuuka ne bamala okunzijjako bye balina okunzijjako n'ensasula, omukyala n'aŋŋamba ssebo tubadde tukusaba otulekaawo otuweyo like 30 minutes tukuwe pamiti yo gwe ogende nayo. Tezaawera na ddakiika 30 nga bampadde pamiti yange sadda. Ze yajja okukola renewal nagenda n'empya. Naye nenjagala okuwuuza nti bano ekinkoleddwako n'abalala bwe kiri. Gwe ndi ku mpewo ese ndaba. Katonda nembuuza omusajja n'aŋŋamba mangaye kudda ku Lwakutaano. Nembuuza n'abalala abaaliwo. Nengenda nga ŋŋamba ogulumisibwe Mukama, weebale Mukama okufunza olugendo lwange. Nsaba mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu bw'onoonyiikira okuwulya eddoboozi lya Mukama Katonda wo anaafunza enguudo zo, anaafunza. Katonda abeeko omukazi n'omusajja gw'afundiza kyabadde anoonya. Katonda akifunze okikwateko wootakisuubirira. Yeebazibwe Mukama. Twagenda bangi naye Kristo nga yafunza dde ebigere byange sikyalwa mu kkubo. Olwagira nibanga ssebo tuulako abulinda nenninda ngenda okulaba Patrick Muliira pamiti yo yiino. Nenkola nti nembaga Mukama abawo omukisa. Nentambula nenvaawo. Nsabira buli mukazi n'omusajja ali ku Bible Empire mu kiro kya leero. Mukazi gwe bw'onyiikiranga okuwulya eddoboozi lya Mukama Katonda wo akulembeze. Kuguno omulundi gwokka akulembeze. Kuguno omulundi gwokka bategeere nti gundi yayatula Kristo. Bwe baatula Kristo balina ebyenjawulo ebibabaako. Yeebazibwe Katonda. Waliwo ebigenda okubaako nga shuwa tebibangako ne ku kyalo wammwe nga balowooza golina MP. Kye tuli mu kusaba kiva eri Katonda. Yatuyita mu ssaawa eno ey'okusatu n'ey'okuna. Yatuyita atumanyi era amanyi abakazi n'abasajja. Bw'obabuuza engeri gye bazze beeyunga ku Bible Empire era lyagamba nali mpita ayita Katonda nandeeta wano. Ngenda okuwulira nga binnyumira. Tebyakunyumira yakuleeta. Yakuleeta ewali obusika bwo wagenda obikuweera.
Yebazibwe Mukama. Era buli mukazi n'omusajja ogenda claiming ebibi ogenda bifuna mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu kubanga mbikusabira mu mazima. Ebyo mbikusabira mu mazima. Mbikusabira mu mazima. You are next online. Akagambo kavuga tigwaddako. You are next online. You, my sister, my brother. Ekkulu bwe lyogera. Kyonna ky'obadde olaba nga kikutta amagenda go nga tekigasasula. Ogenda kulaba Katonda. Nyabo tukoye. Tukoye obutafumbirwa. Tukoye. Twagala ofumbirweko ate obeereyo ate okaddiireyo. Mu bufumbo obutukuvu tuzze obuyita ekiro kya leero. Bwe ssebo naawe waseeko. Njagala y'abantu. Eggulu lirimu tuwulira ffenna we tuli nze naawe. Njagala y'abantu ng'agamba nti nze musumba nkoye. Ndimu abantu 50. Njagala kujulira guno omwaka obufumbo obutukuvu. Njagala kujulira mbasajja abazimba. Nange ntambuleko nga nkina mu bazimba. Nange njagala kutambulako ng'omukazi alina ssente oba omusajja alina ssente. Nga ssente nzirina. Njagala okutambula nga nyamba abalala nga Katonda ampadde. Abo abantu eggulu litubuuza. Eggulu likola nawe endagaano bwe. Noonyinkira kuli ddoboozi lya Mukama Katonda wo. Ekyo ky'obulamu kiriya tiki. Gwe okkiriza nti guno omwaka toliddamu kaaba. Otunudde mu maaso ga Taata omutonzi w'eggulu n'ensi. Naye oba okyali awo musumba nkwatangwa n'omubuuzi ogwaki. Nkwatangwa musooke mumpe ku mazzi n'omuwa amazzi. N'omugamba obugwaki ne mumuwa amazzi. Omugamba bakubyeko essimu. Kiki ekibaddewo? Gundi abizzeemu. Naye nga mwayawukana ng'agamba talidda akutte bipya. Nagundi abizzeemu. Yesu Kristo yebazibwe. Naddayo ewa gundi. Musumba naddayo. Bangaye gundi kati mulwadde wa HIV. N'omubuuza ate kyekyakuzaayo. Lwaki tokoowa nnyabo? Lwaki tokoowa ssebo? N'olaba omukazi oba omusajja musumba munkwate n'ogamba mukyala mulira kwata. Kamutuuza ng'atandika okubaka omukka ng'embaata. Nomugamba omukka ng'obaka mubake ng'embaata. Mumpe ku mazzi. Mukyala mulira n'adduka
n'aleeta amazzi kubanga omukazi oba omusajja yagaana okutaa komawo akaaba akomawo na bulwadde ati sinzire mu ddwaliro. Are you ready okuleka ebikadde otunule mu maaso tusabe ekipya? Are you ready? Mumala omuwa amazzi ne mubanga amuwa omuntu ananaagira bulijjo ayogera bulungi essimu azikuba bulungi. Mami Jiwani webala amazzi sina namaanyi gatula Yesu yeebazibwe naye musumba Mami Jiwani Mukama yeebazibwe nemuddamu mumba mulinze emboozi amiina bannange kyekikubaddeko ne mwanguwa nga mulinga abaagala okumalako oluyimba amangu. Kumba omukazi ono oba omusajja ono teyategeera nti waliwo ekitondebwa nga kipya. Nemwagala okumalayo oluyimba nokwata ku mukyala mulira noga katuulize emboozi eno. Bandi awo gundi nga mpita awutu nti seetula nga namwe muteekeko obutebe azaakaaba amaze okunywa amazzi galimu ekisa. Amazzi gamaze omuzengulu atandika odduvuira ku ntono ngamba mukyala mulira nti nze mpa katebe kakeeka ntule wansi enemboozi ya kakeeka si ya mukatebe. Munange luba luli awo nga neebuuza byekwaso ampita atya ku Java ayina ne sente zigenda ku Javas nga nange munange nteekamu ka safe border kantwala ku Javas ntyo nga ngamba mukyala mulira kakeeke nembozi ya kakeeka tuyiga. Agenda okubuuza emboozi aba agenda okutuuka okumala Javas nga abaluka addamu ng'akaaba nga mugamba tukwate mu kifuba tukwatebwa nga tumugamba guma osobola. Ng'omugamba guma osobola agenda okubuulira emboozi ng'ekyasooka omuba akate kati kyazzeemu emirundi kyakubisizaamu emirundi 4 oba 7. Muganda ye Mukama Katonda mwagala akole ki? Nga ku luno kyakubisiddwamu emirundi 7 ku luno kyavudde ku Javas. Byekwaso gye yali tagenda ku luno yamusanga ku gundi ku Javas. Adda talina adda 10 adda nga n'essimu yagitutte. Omusajja muleka we twagenda essimu gye twagireka. Ekisa kya Katonda we kitutwala. Mukazi gwe, are you ready to focus on God? Musajja gwe, are you ready okugalira amatu gano notunuulira Katonda? Ekisa kya Katonda, obulungi bwa Katonda buyita abakazi
abasajja buli naku abagamba nti ekisa kya Katonda kibeera kipya buli nkya y'enkya. Kitunuulira awo. Kitunuulira abo. Waliwo abawala eiza toli mu ggwanga oba oli mu ggwanga, naye gwe buli gwodeetinga mufumbo. Singa ota omufumbo wali owuwa kuli kumpi nga Busungu, waliwo abasajja nga yayagala baka abasajja, naye guno omwaka ekisa kya Katonda kitubuuza abalokole be bakulembera, embaga y'omukulokole yekulembera. Mukwano gwange olirwedde okuleka ebitagasa ojja ebigasa mu bitagasa osigazeeko kimu. Eno wiiki mpya ekisa kya Katonda kipya, omukono gwa Katonda mupya. Musajja gwe gwagenda okuzimba, mukazi gwe gwagenda okuzimba, ayuredde okutunula mu maaso n'okwata Bayibuli. Ayuredde okutambula ne Bible Empire omwaka guno. Tuyite Katonda. Abantu abo tugenda basabira buli lunaku. Buli lunaku. Paka ennaku bisatu zino ezisigaddeyo zonna Mukama we yatuweeredde message eno. Nga tukusabira essala gye bayita okusooka mu byonna. Bwe ziba ssente nga gwasooka, bwe biba motoka gwasooka, bwe kiba kisa kya Katonda gwasooka, bwe gaba maka gwasooka, mukazi gw'okooye ekimala, musajja gw'okooye ekimala, osekereddwa biweddeyo. Osekereddwa biweddeyo. Tusome Bayibuli. Awo olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwula eddoboozi lya Mukama Katonda wo, okukwata ebiragiro bye byonna byakulagira leero, si gulo wabula leero. Okwata ebiragiro bye byakulagira leero. My sister, si gulo leero. Ayuredde okwata ebiragiro bya Katonda byakulagira leero, ennaku 365. Okubikolanga. Are you ready? Ebikadde byerabire kubanga tokyasobola kudda mu lugoye lukadde oyagala lupya nga mu ngoye zo mulimu olw'embaga. My sister, my brother, gwandaba bwali bwe buti ng'ennaku z'omwezi 10 January twali tumaze okusiba bye tutwala ku buko. Twali tumaze okusiba. Essala gye nkusabira abasajja bagamba abedda eva wano. Leero ngisumulula wano ku musipi gye ngenda okusabira omukazi n'omusajja in terms of obuvumbo. Bwali bwe
ebifuluuti nga byenyina okusasula byonna n'ebbaasa ya taata n'ey'abaani nga zonna nzirina. Ng'ennaku z'omwezi 10 January abantu ne baŋŋamba naawe otusobedde waki wakola omukolo mu January? Ne mbagamba si gwammwe gwange, nzaago bagenda okwanjula si mmwe. Bwali bwe buti. Olwaleero ku ssaawa 6 tugenda baterayo ka video. Yesu Kristo yeebazibwe. Tugenda kateeka ku Bible Empire otegere kye tukusabira. Kye tugenda okusabira tugenda kiteekayo leero. Tugenda teekako video ku Bible Empire olwaleero ey'okwanjulwa kwaffe. Today ssaawa 6 ennaku z'omwezi 11 Yesu Kristo yeebazibwe. Okwagala kwa Katonda kubuuza omukazi n'omusajja, are you ready okubeera ekyo omusajja oyo kye yaba n'omukazi oyo? Alo? Obulungi bwa Katonda n'ekisa kya Katonda kibuuza. Olwaleero nange nsumulula mu kiwattu kyange mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, ekyo kye yampa ng'akisabira omukazi n'omusajja bwe bufumbo obutukuvu. Olwaleero nsumulula mu kiwattu kyange kyesumulamu bwe bufumbo obutukuvu eri omukazi n'omusajja. Olwaleero kyesumululamu Mukama Katonda wange eri omukazi n'omusajja. Olwaleero kisumulula omukazi, kisumulula omusajja. Ekyamateeka 28 olunyiriri olusooka, awo lunaatuuka bw'onoonyiikiranga okulya eddoboozi lya Mukama Katonda wo, okukwata ebiragiro bye byonna byakulagira leero okubikolanga, Mukama Katonda w'anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna agali ku nsi. Anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna agali ku nsi. Anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna agali ku nsi. Tofaayo mawanga tyagakwetoolodde agabadde gakumazeeko emirembe, naye Kristo agenda kugulumiza. Omulokole gw'olina okukulembera agenda kugulumiza akuyiseewo b'otaano ne byemabega. Yedda essaawa edduka tayimirira. Ekisa kya Katonda n'obulungi bwe. Waliwo abakazi abatuuka ne bagamba nkooye Yesu, nkooye, nkooye guno omulundi, nkooye kitange njagala olangire ku nze, nkooye. Kino nkiddamu eri omukazi n'omusajja, ndaba simanyi wooli naye Kristo amanyiwo. Katonda akuwadde kino, ngenda kyogera olw'obulungi bwa Katonda. Nina omusajja wa Katonda gwe nawulidde era gwe nalabye
namulaba ne mukyala mulira ku Friday awo n'ayogera ekigambo nakyogerako emabega naye nawulidde ansa yakyo. Omusajja yabadde ku TV Musumba, nyinza okuba nga newe njogera wano waliwo yabaddewo ku service, yaliwo ku Friday emisana Friday, yes. N'agamba abakazi n'abasajja waliwo ebibalemye batuukako, ng'omubuuza Musumba we nga tamulina, gundi Musumba wange. Neŋŋamba Mukama Taata ng'oyogera. Nabadde n'akadda bwe nti nga nyimiridde n'okuyimirira bwe nti. Ekisa kya Katonda ne kirema okutukako kubanga toteredde olinga enkoko eyagala okubiika. Busaasana busaasaanyi bw'oti. Katonda n'ayagala okufokasinga kakuwa ebibyo. Nakutunulira bwati nga talina wabikuweera, agenda okuwulira nga Kristo aleetembe. N'agamba njagalayo abakazi n'abasajja 50 abafokasinze ku bipya ne bagamba nti bakooye. Menya kutula ebisiraani, menya kutula ebisiraani. Kumba avudde mu kisewo badde watuse ebibye. N'agenda mbirala. Omwaka ne gumuyitako bwe gutyo. Surely. Sigamba kubeera ku Bible Empire. Nkwata bulungi. Naye nkusabire Saara obeereko n'omusumba gw'oyimirira naye paka ng'owangudde. Mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Eye Saara ngisabira buli mukazi n'omusajja. Funa omusumba ofokasinge. You focus on God. Paka ng'otuuse. Tojja kutuuka ng'olina emyaka 60 gwe. Olina kutuuka kati. Wake up. Waliwo omukazi abeera mu kyaki n'ava mu kyaki ng'agamba nze nina ebisiraani n'omusajja. Nagamba nina ebisiraani bannange. Omusumba kyayogeddeko ekyo kiri ku nze kubanga toyina. Ne boogera ekintu n'okiwulira nga kiri ku ggwe n'ogenda nakyo n'omala emyezi 3 ng'ekyo kikutte. Naye nga wakijja mu kyaki munnange. Njogedde. Leka tukwateko mu biwundu. Abakazi batuuke. N'obuuza omukazi n'obuuza omusajja. But who is your pastor? Did you talk to your pastor? Oyogerako ne pastor ne mukkiriziganya Saara bwe kikulemye ye n'ayogere n'ayita Katonda ku lulwo. Ne bikyuka. Ng'alina bapasita 10. Eggulu ne likulaba ng'oli malaaya. Kiddemu. Eggulu ne likulaba ng'oli malaaya. Katonda n'akutunuulira bw'ati nga buli wabanoonya nga nga gwasinga okubeera nga confusion yenna eri ku ggwe. Instead of okusimba ekigambo mu ggwe ng'ogende walala ng'owulira ekirala kiri ng'okireka ng'okwata ekyo ekirala nga nakyo kireka ng'okwata ekirala ng'okireka ng'olulako oyimiridde ng'eggulu likutunuulira bwe liti ogenda okumaliriza ng'okaddiye ng'okuze. Ogenda okumaliriza ng'okaddiye. Ogenda okuddamu okulaba bannange nga bonna baatuuka dda. Ng'otandika ogamba kale singa. Ng'otandika okuyita sengaawo. Senga. Naye bw'onoonyiikira. Mukwano gwange nyiikira mu Katonda. Musajja gwe nyiikira mu Katonda. Mukazi gwe nyiikira mu Katonda. Focus. Ogambe ono ye musomba wange. Paka nga ntuuse ku byange.
ekigambo ekyo nakiwulira nakyogerako emabega. Waliwo abaali ku Bible Empire nga tuli mwenda. Wagenda okudda ate no munange kibeerawo kimanyi. Bw'obeerawo mu katebe ako k'otuddemu golaba nga atatudde mu katebe, oli muggulu otudde mu katebe mu buweereza bwa Bible Empire. Maaso gaffe waliwo Kristo Yesu n'Omwoyo Omutukuvu. Akatebe ako k'osabiramu okavaamu spiritually. Oli najja n'akatuulamu. Spiritually n'akatuulamu. N'asanga nga wasabadde Saala. Yo olutuuka. Aba yakatuuka bw'ati n'afuna ebirungi. Nogamba naye kakati omwana oyo. Kumbe eggulu lyawanika Bible Empire ne limanya nti ssaawa 3:04 bamalayika baba batunudde awo. Ku bakazi abo n'abasajja. Atenderezebwe Mukama. Ziri ssaawa 4:28 Uganda. Tugende ku Namulondo entukuvu. Olw'ekisa kya Katonda. Eyo ndagaano ya Mukama. Eyo ndagaano. Yesu Kristo yeebazibwe. Atenderezebwe Mukama. Singa tetwekwate ku biwundu tetugenda kutuuka. Haleluya. Tetugenda kutuuka. Nze naawe. Yagala amazima otuuke. Kyawa amazima otwala obulimba. Naye nze nkubulidde amazima. Yesu Kristo yeebazibwe. Tugenda ku Namulondo n'ensonga 3. Mulinnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Nsaba muli mukazi gy'oli na musajja gy'oli. Weeteeketeeke. Ku bigere ebyo ofukamire wansi. Bw'omala okufukamira mukwano gwange. Sharon ng'ombuulira. Kyala muliira ng'ombuulira. Njagala ombuulire Olivia Blessing mbuulira nti muzeeyi tufukamidde maaso ga taata. Olivia gwabambuulira. Tintuuse tufukamidde maaso ga taata. Awo tulyoke tugambe Mukama waffe ensonga 3 ku ssaawa 4:30 zino. Ezo ziyatuwadde. Jagalayo. Tendo mbuulira. Kabyongamba ajja kumanya bonna bategedde. Ensonga 3 esooka. Okay. Haleluya. Tugulumiza Mukama. Tumutenda olw'ekisa kye mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tugulumiza Katonda ku lw'ekiro kino kubanga mulungi. Tumuddiza ekitiibwa kubanga atwagadde kabaka abakabaka. Mukama wange weebale olw'ekiro kino mukwano. Eri abakazi n'abasajja Mukama tusazeewo kubanga tukooye. Yesu tukooye. Taata tukooye okusekererwa. Tukooye okunoonya nga tetulaba. Tukooye. Mukama tuvunnamye mu maaso go ayi Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Ogambye bwe tunaanyiikira okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda waffe. Naffe tunyiikidde ku Bible Empire. Kitange tuzze otutikkule bupya ate otutikke obulungi bwo. Katonda wange situla buli mukazi n'omusajja paka ku Namulondo yaawo. Buli mukazi gy'asaasaanidde mu Buwalabu. Eyo yonna mu Europe kabaka mu Africa. Kitange wane Uganda ewaffe. Buli mukazi n'omusajja gy'ali taata gw'omanyi waali. Naye tuzze ku Namulondo yo ekiro kya leero. Taata watuwadde ensonga 3 naffe tuzze mu maaso go. Tuvunnamye awo woli kubanga oli mulungi taata. Tuvunnamye woli awo kabaka abakabaka nga tuleeta ensonga yaffe esooka mu maaso go. Mukama watugambye
tibuli kye tunakwata kinaabeerako ekisa kyo. Mukama tuyita ekisa kyo Mukama. Obanga twambadde, obanga tweyambudde, obanga tulya, obanga tunywa, obanga tulowooza, obanga tutambula, obanga tuseka, obanga tukoze eki, obanga tukola ssente, oba mu bufumbo, oba mu baana baffe, mu byonna eby'ensi eno, Mukama watugambye kunaabeerako ekisa kyo. Mukama tuyita ekisa okuva mu nsonda ennya ez'ensi eri omukazi n'omusajja. Oyo gwe babadde balaba nti aliko ebisiraani, ebikolimo, ebiteega, ebifinyi. Taata nga bagamba aliko binnya bindi. Katonda wange yegwe Katonda w'abalina omubiri wonna, tewali kikulema mukwano. Ogambye bwe tunanyiikiranga okuwulya eddoboozi lyo n'okwata ebyo by'otulagira olwaleero, bino bye binaagobereranga obulamu bwaffe. Kitange ntegulula ekisa eri abakazi n'abasajja abali ku Bible Empire ekiro kya leero. Mukwano gwange Yesu gwasinga. Eryo erinnya eritasingika, eritawangulwa. Kitange, bano be baana baabo obuwala, ffe baana baabo obulenzi. Kitange sumulula ekisa, obulungi bwo, obuwanguzi ku buli mukazi n'omusajja kyakwatako. Yeggwe Katonda w'abalina omubiri, era be baana abakyala n'abaami, n'ezzadde lyaffe n'erikyali mu nda yaffe, yeggwe Katonda w'abalina omubiri. Sisinkana omusajja oyo n'omukazi oyo mu kisa ekipya, ayi Yesu. Sisinkana omukazi oyo n'omusajja oyo avunamye ku Namulondo oyo mukwano gwange Yesu. Weebale kubanga bwe tukuyita owulira. Kabaka bakabaka, tuleete ensonga ey'okubiri mu maaso go era ku Namulondo oyo. Tuleete ensonga yo Mukama. Kitange, nze ekyange kyaggwa, nkwebaza weebaza. Watugatta nga ffenna tussa kimu mu Kristo. Mwami muliira ne mukyala muliira. Kabaka bakabaka n'ezzadde otuwadde nga tucelebratinga omwaka gumu. Bwe twagenda mu bazadde ne tutwala eby'omuwendo okusasula omutango mu bazadde. Kitange Omwoyo Omutukuvu gwe yakinkolera. Kabaka bakabaka eyasumulula nga mu kika kyange nze mwenzaalibwa, kitange, mutaata wange ne mmange, saabalabako nga bakoze obufumbo obutukuvu. Ayi Omwoyo wa Mukama Taata, ekyo kiwampa n'ensanyuka, n'okiwa mukyala wange n'asanyuka, nga n'olwaleero otumezezza ebibala otuwadde Maria Tavala. Kitange nange bwe nkyeyambula nga nkyambaza omusajja oyo omukazi oyo. Katonda wange nsumulula obufumbo obutukuvu eri omusajja n'omukazi mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Oyo alaba nga olwaleero talina na mitwalo 15. Taata, ekyo nkisumuludde mu kiwatu kyange. Nga bwe wakinkolera n'okimpa, n'okinkwasa, n'okikwasa mukyala muliira, nga naye same story ye yalinga eyange. Nange bwe nkirangirira ku mukazi n'omusajja mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Kabaka bakabaka, tambula eri abakazi n'abasajja ababalese ebikadde, kitange obaddizeemu essanyu ery'obulokozi, ery'obufumbo obutukuvu. Abatuse mu mbeera nga balaba tekikyabayinza babeerako, abo b'osobolera ddala Yesu, abo b'oyinziza ddala Mukama wange, kubanga yeggwe nannyini bo. Mukama wange, nkuyita nnyo era nkukoowoola nnyo, okole kwabo abakyala, okole kwabo abasajja. Katonda wange obakolere nnyo, ebyabwe bibeere by'amaanyi nnyo n'okusinga ebyange bwe byali. Katonda wange tukugulumize ng'okikoledde omukazi n'omusajja. Katonda wange, buli mukazi n'omusajja muwe ebimala mu bufumbo obutukuvu. Kitange kino nkiyise okuva mu nsonda ennya ez'ensi. Tewabanga mukazi na musajja ava mu bulamu bw'ensi eno ali ku Bible Empire nga si mufumbo mutukuvu mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Kitange, ekyo nkiyise. Bw'omala obbawa obawe ezzadde mu bufumbo obutukuvu.
obawe ezzadde eri kutya kubanga nabo bajja kuba bakutidde era nga bakuweera obujulizi mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Obawe obugagga mu bufumbo babeere bagagga. Obawe obugagga obutalina buyinika obuva gy'oli mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda. Emirembe gya Katonda n'okuteesa bibeere mu bufumbo bw'omukwano. Oteesenga n'omukyala wo n'omwami wo n'abaana bammwe era mukulaakulanenga ng'Omwoyo Omutukuvu yakulaakulanya mmwe mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda. Aleluya, amen. Kitange Omwoyo Omutukuvu jijja mu maaso go nga tuvunnamye ku nsonga yaffe ey'okusatu. Ye gwe Katonda agaba ekikompe ekiyisaawo buli mukazi n'omusajja mu mawanika, mu bintu by'ensi, mu buwanguzi, buli nsonda. Nkowoola ekikompe kya Katonda eri abaweereza ba Mukama mwenna abali ku Bible Empire. Nkowoola ekikompe kya Katonda ku buli mukazi n'omusajja. Mukazi gwe, musajja gwe, toddangamu n'olemererwa. Nkukoowolerako ekikompe kya Katonda gwe abadde alemereddwa ng'olaba olemereddwa. Ekiro kya leero nkuyitira ekikompe kya Katonda ekikyusa ebiro n'ebiseera. Pita ekikompe kya Katonda, taata wange omwoyo, buli mukazi n'omusajja. Ekikompe ekyo kimunaazeeko ebikadde byonna. Ekikompe ekyo kituyiikire ffenna. Ekikompe ekyo kiyiikire Bible Empire yonna. Ekikompe ekyo kigaggawaze buli mukazi n'omusajja bonna. Ekikompe ekyo kabaka abakabaka kijjule ku mukazi n'omusajja. Oyo eyeewaddeyo n'agamba taata n'ayimiriranga mu bwakabaka bwo nga nsinzira ntendereza, naakugulumizanga ku Namulondo oyo kubanga oli mulungi. Mukama wange nange ntegulira ekikompe mu nsi eno eri omukazi n'abasajja. Oyo ataddeyo amatu ng'awulira, Mukama oyo gw'oba otandikirako. Omukazi oyo akulabe, omusajja oyo akulabe Yesu. Ntegulula ekikompe ku buli mukazi n'omusajja ku Bible Empire ekiro kya leero. Kitange, buli mukazi agenda okuva wansi ng'ajjuziddwa ebyo bye tusabye. Buli musajja agenda okuva wansi ng'ajjuziddwa ekyo kye tuyise. Buli mukazi n'omusajja agenda okusitukaawo ng'ajjuziddwa mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Buli mukazi n'omusajja agenda okusitukawo wansi nga takyali kikadde. Buli mukazi n'omusajja agenda okuvaawo wamma Mukama nga weeraze eri omukazi n'omusajja mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Weebale Omwoyo Omutukuvu, weebale Yesu waffe, weebale Katonda waffe. Mukama otuwadde ensonga 3 ate n'oŋŋamba ti taata ti ensonga 3 zikiikiridde. Taata n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu twebaza. Mukama twebaza otugambye ensonga 3 zikiikiridde. Taata n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu naffe tugulumiza era tutenda mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Mukazi gwe ng'osituka wansi tobeera kikimu nga bw'obadde musajja gwe mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Katonda akikole nnyo mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Mukazi gwe, musajja gwe, kubanga mulungi. Twebaza, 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 twebaza. Vale.
Akoleta balala benga onkolere webale onkolere webale Yesu webale onkolere webale onkolere webale Yesu webale Mukama onkolere webale sinza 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 webale akoleta balala benga ba angete kuti onkolere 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 webale onkolere webale onkolere webale Mukama webale webale encha yebazibwe Mukama webale Mukama webale webale Yesu sinza kwava okusaba webale webale Yesu webale Yesu encha webale omwoyo wa taata encha buli musajja n'omukazi nga tozimbanga ku nnyumba encha nga tozimbanga ku nnyumba obanga wazimba kayumbayumba tomorrow ng'oli mupangisa eno wiiki nga tozimbangako nga tozimbangako mukazi gwe nga tozimbanga ku nnyumba oyo alina amaanyi mangi ng'oli mu bupangisa
oba mwami wo bamukyalawo nga baana bamwe bali mu bupangisa nga tosimbangako enkya katukirize Katonda. Webale. Wabade mu service ya lero nga watandise nayo webaze. Webale. Chakala talemwa. Wabade chimanyi. Webale. Webase atalemererwa. Waliwo ebirowulira sale enyuma nga waliwo ekinyuma. Kiriza katukiyita ekiro. Kiriza kiriza mukwano. Mbagala nnyo mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Mbagala nnyo. Webale Mukama katukiyita ekiro. Kiriza bukiriza. Kiriza. Kiriza katukiyita ekiro. Webale Mukama, webale omwoyo. Webale omwoyo wa Mukama. Webale. Kiriza. Kiriza. Webale. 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 Kiriza. Kiriza. Katonda banjagalire. Kiriza oyo. Webale. Kiriza. Kiriza. Kwagaliza ekiro kirungi. Kwagaliza enkyukakyuka empya kwasazeewo kwakoye. Kiriza. Kiriza.
Oh, Mukama akusize mweti ekisa. Akusize mweti ekisa mukwano. Kristo akusizawo. Wamma. Fuba nnyo okulaba ng'ozina amazina mapya. Nozina makadde. Aha. Mwebale kusiba. Gwamazeko kusiba abadde asiba kajambo. Asibye. Mwebale. Tiyasobola, Yesu asobola. Mwebale. Twebaza Katonda kubanga mulungi. Tugulumiza Katonda kubanga wakisa. Tumuddize ekitiibwa n'amatendo kubanga atwagadde. Wabuyinza asobola nnyo. Wabuyinza ddala. Akunsobolere mu guno omulembe omupya. Akunsobolere mu kino ekisa ekipya. Akusobola awo wonna wobadde tokyesobola kubanga ye asobola. Tumudize ekitiibwa n'amatendo era twebaza Omwoyo Omutukuvu. Twebaza mukwano gwaffe Omwoyo wa Mukama. Eri omukazi n'omusajja lino katala. Kusabira abantu basatu abavudde mu bwakabaka bwe. Beegatte ku ebyo byakuwadde olwaleero. Kusabirayo abantu basatu nga bavudde mu bwakabaka bwa Katonda. Kusabirayo abantu basatu abavudde mu bwakabaka bwe. Abo mbakuyitidde era buli lunaku tubayita. Abo nga bayita bakakyusa bulamu. Abali kuumira mu kisa kya Katonda. Abakulage mangu ddala bwe yeewadde yagambe bikadde mbirese. Wamma onoolaba ekipya maaso ga Mukama. Tugulumiza Katonda tumutenda olw'ekisa kye kuba mulungi. Katonda akumpeera abantu basatu. Akumpeereyo ne ka emergency money. Akumpeereyo emergency nenga zo baziyita sente. Kasente. Katonda akumpeereyo sente. Ka emergency. Nkulese mu musaayi gwa Kristo mwenkunyise. Nange mwennyise. Gwe ne family yo n'abaana bo ne Uganda tuginyise mu musaayi gw'omulokozi oyo alokola. Alokole Uganda naawe akulokole nange andokole. Alokole abaana baffe ne bakadde baffe. Ffenna n'emikwano gyaffe. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Awo bwe twenyise. Ne byonna by'osabye tubinnyika mu musaayi gwa Kristo Yesu kubanga asobola. Katonda omwesigwa kasobole eri omukazi n'omusajja. Asobole abo bonna kubanga mulungi. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Akusobole mu byonna. Omubi talabanga kusaalayo, talabanga ku bulungi bwa Katonda bw'akuwadde. Kaweyagalire mu Kristo wo
linnya lya Yesu mwana wa Katonda omulamu. Omubi afiire wala era amenyekere wala mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda omulamu. Twebaza olw'ekigambo kya leero, twebaza olw'okuyiga kwa leero okuva eri kitaffe omwoyo oyo yatulekerwa alunda abaana be nga paka nga abatuusizza. Oyo gwe twebaza, oyo atuwadde amaanyi okuyimirira. Katonda omulungi abanjagalire mikwano gyange, mukazi gwe ne musajja gwe. Katonda abanjagalire. Wano we tukutte tuli bawanguzi n'okukirawo. Abanjagalire omulungi Yesu. Naye nsaba esaala ey'enjawulo. Eno ya njawulo. Eri omukazi, eri omusajja, eri omukazi, eri omusajja. Ng'oyimirira ne Bible Empire ku data. Ng'oyimirira ne Bible Empire ku data. Naddala mwene embeera ey'akanoye kyani. Mukazi gwe. Kugambe ki? Ng'oyimirira ne Bible Empire ku nsonga ya data sina kyakugamba. Naye Katonda bw'akutunuulire nga buli lunaku. Akulembezenga buli lunaku. Akulembezenga mu byonna buli lunaku. Gwe. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo nno. Amiina era amiina. Amiina era amiina. Akunjagalira omulungi Yesu. Akunsuliza emirembe. Tusinkane mweno wiiki empya kubanga mulungi Yesu. Bagala nnyo olw'ekisa kya Katonda. Wiiki eno empya enkya otegedde. Enkya tugenda kkoowoola. Oba wazimba kiwazimba kikumala. Kiwazimba olaba kyekikugyamu ggwe. Kiwazimba olaba kyekikugyamu. Kiwazimba olaba kyekikugyamu. Kiwazimba si kyekikugyamu. Tugenda kuyita amaka. Tugenda kuyita ennyumba. Tugenda kuyita amaka. Tugenda kuyita ennyumba. Tugenda kuyita ebirungi olunaku lw'enkya. Enkya tugenda kusabira buli mukazi n'omusajja ali mu bupangisa. Naawe atazimbangako, naawe wazimbanga wazimba kawugiro. Gwe. Abankuumire kitaffe. Abankuumire. Bye bye. Nsule mirembe.